kitalo kwenyagala nkuyingizemu kuba manyi lukwatako lwa bya bufuzi lero wakati wa lumbuye Edmezaya penge penge n'abalala abali ku kyeyo bagamba sibe babika okulembeza eggwanga n'essaawa eno bali mu nsewe ze balimu bagamba nti baagala kukwatibwa bavuddeyo ne beekubira eno ne bagamba temujja tukwata kufe tutubika kuki okulembeza eggwanga kati omuntu okubeera mu eyo embeera ng'ali ku kyeyo asobola okukwatibwa oba just kutiisatiisa tulina obuzibu bumu Atera ninobuze omunganzo mukulembeze wabo bonna. Lumbuye, Edmezaya. Tebali bankuba kye? Akuba kye. Ii, Lumbuye. Mutabani wanga akola bweru ze president we. Edmezaya mala penge penge bonna bagenda okunoonya ekikumi Uganda ne Meredde. Bonna nga Uganda ne Meredde. Wekaje wali sent. Eh? Wali wali sent. Ah, nabagaga we bali wano. Jogande bizimbe biri wano byonna bya bibyo. Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze siga wa Mauritius. Amawulire agabadde olunaku olwaleero okuviira ddala eri ku makya paka obuzibidde g'omukulu Fred Lumbuye. Ono nga kigambibwa nti no yakwatiddwa mu ggwanga gy'abeera. Abadde amaze mu ggwanga erya Turkey ebbanga ddene kati no amawulire agabuddeyo galaze nti no abakuumaddembe mu ggwanga erya Turkey. Oba abasirikale mu ggwanga erya Turkey balabise okubanga bamukwata omukulu ono Lumbuye gavumenti ebadde ememulugunyako nnyo nonno nga ku bino eno byekuusa kubika abantu kussa n'okwongera abamu abanene mu gavumenti Lumbuye yavaayo n'agamba nti nze munvunaanira bwereere nze sivangayo nembika ku mukulembeze w'eggwanga era simubikangako naye nga tujjukira nti omukulu ono Lumbuye waliwo akatambi akafuluma nga kukakalaga nti nno ayinza okuba nga yali yenyigidde mu kubika kabaka wa Buganda. Kati nno Lumbuye y'omu ku babuloga simanyi oba ye abadde asukka n'ekyokuba buloga y'omu ku babuloga ababadde basinga following ey'amaanyi ennyo ku Facebook newankubadde nga ne ku YouTube abaddeko naye ku Facebook mu butuufu nawe obaggyeyo bujja video ya Lumbuye gy'aba akoze ezo video zakola omuli ekiggula luggi n'ebirala nga mu butuufu etambulira ddala ng'efuna following likes nyingi nnyo nga abantu bakomentinga nnyo anti abadde nga analyzinga ebintu nga mu butuufu omuwuliriza ogamba oba bino omusajja byayogera bituufu oba ddala mu butuufu byebiriwo kwegamba ng'ayogera ng'alinga alaga nti nno buli kigenda maaso mu gavumenti ya Uganda mwattu akimanyi naye olunaku olwaleero amawulire gofulumye nga galaga nti gavumenti ye Turkey esobodde okuba nga ekwata omukulu oyo Fred Lumbuye nonno ku saidi ababuloga ababuloga bangi nnyo abakiika ensingo nga balaba nti Lumbuye ono abadde abatwalako audience okuli Ashback Kato yalinga bloga wa manyo ku Facebook naye mwattu omwana abadde yakikuba ekintu n'akiwanika wotunulira Peng Peng yajja ne blogging ono alimu okuwemula kino ne kino ne kino ne kiri naye omusajja yajja ne facts n'amukubira awo n'asobola okubanga yeddiza ekintu wavaawo awo ba Edmezaya bonna babadde bakootakoota mu ga lumonde mwattu abadde nga akola video ze nga postinga n'agamba leero ngenda kola kono nono era nga aba atandika video ye mwattu abeerako n'abantu baataginga kati mu kiseera kino eno simanyi kikyatuuseewo oba yataginza omukyamu oba ki naye kigambibwa nti kyekuusa ku ngeri gy'abadde akomerera mu gavumenti omwami ono Lumbuye asemera mu gy'obukulu egisukka mwana mwesatu oba egiri eyo mwana mwesatu nga yakakuza n'amazaalibwa ge bw'atyo gavumenti ye Turkey nga womanyi nti nno gavumenti ya Uganda esobola okuwandiikira eye Turkey n'egigamba nti munnange omuntu bw'ati ne bw'ati alina kyakola ekikyamu bwe batyo baba basobola okukolaganira wamu n'asobola okuba nga bamunyweza nonno awadde n'abawagizi bangi nnyo ku Facebook era akyabalina era kano amawulire gawakubye wala newankubadde nti ate era wakyaliyo abasanyufu
baba la banti abadenga bakona ku nsorobotto nekati mchisera chineno mwatu nae akwati tumanyi chichi dako kumukuru nolumbuye neje sichemu ino kumanyanti maulire agatuseo malonji kubantu abamu atanga ganaku kubantu abalala wabadewa abantu batera bambi okubulira embozi ye nga kunyumize embozi mbutufu na uliriza nolabira dalanga mbutufu chayogerako mazima merere karato wabadewa na wabalaba nti byayogera ya manyi tebina oba tebiriko mutwe na maguru bantu banyi nyo abafute ne bamuvumirira nga bagamba lumbuye kino lumbuye awaga abantu lumbuye akola bwati nebwati naye mwatu ye abadde alaga nti no ali ku side eno eyo position eranga akolokota nnyo omukulembeze gwanga President Yoweri Kaguta Museveni kosa ne family ye bwatyo bwasobodde okubanga bamukwata nonno bwetwogera mu kiseera kino ndo tunamanya updates zifaayo nnyo okuleka abo abali mu ggwanga era Turkey basobola otubuulira nti mbutuufu ensonga bweti ne bweti yeriwo ebigambo bya Lumbuye ebyasembayo yasembayo atugamba nti ye tasobola kukwatibwa mu ggwanga era Turkey era n'agamba nti nno eggwanga era Turkey temulowooza nti liringanga amawanga amalala tujja kujja bujjoyogere bakwate ojja kujja bwoti okole bwoti bakwate mwatu byebimu ku bigambo byasembayo okwogera ng'agamba nti eri basooka ne banoonyereza ne bamanya nsonga ki kitegeeza basobola okumanya nti yeetaaga kino ne kino ne kino ne kino nonno waabaayo abaabaayo ne bamukonya ne bagamba nti oyo asikinga fo asylum ayagala funa bubudamu mu ggwanga era Turkey newankubadde nti waliwo abantu bangi nnyo abavuddeyo okubanga bamuvumirira era nga bamutabukira nonno twakola keboozi ne Calvin Kayanja naye nga akolokota omukulu ono Lumbuye n'amulangira ebigambo bingi nnyo Lumbuye otunda nigi na Lumbuye okola kinino nonno kansooke nkutereyo ebigambo bya Calvin Kayanja owulire engeri gye yali akolokotamu omusajja ono n'engeri gye yali atabukiramu omusajja ono kale byebyo ebiva ewa Lumbuye mubiwulirize nze ngeze yugweka stokiriza nti Uganda nemerede n'ogenda mu mawanga ago ngo galo kikiriza nti olimo na Uganda nzako kulembera kati Lumbuye Lumbuye mutabani wa gwe nkulembera nganze yavako kumulamwa katono n'abalala bedimiza yabani tebaina na achievement nyoze bakoze Uganda yabalemerera ne bagende bweru okukola ate ne badda mu kuleekaana enzo bato yabalemerera ati kubuulira kino nkubuulira kino nza bavubuka abange nga president mbamanyi endene ensula bo babuuza achievement ze bakoze Uganda bazirina oyo penge ayinza okumbuulira wasula ali Sweden ali Sweden ava ku byokubeera Sweden e Sweden ali defuji tanafuna butuzo yanga abujawo bwe Sweden penge njagala ku challenge nga nabo bonna balumbuye they are claiming nti amawanga ge balimu marungi nyo Uganda mfu mutulaga achievement ze mulina oline chapa gwe bulaya oline chizimbe cha wagule bulaya embulira edimiza ya ine chizimbe bulaya oba pengo balumbuye alumbuye oine chizimbe take you are claiming nti Uganda mfu nyo okitegera kale take jolimu oina ye chapa chetaka Yeah, olabo sinzira take ne wanoto inachosobola kukolawo bana abalenzi bakomeweka tubakwase ngumbi bali memmere ye chibaluma lwachi mubawayiriza okola ki nti bebabi kumukulembeze kandi bworekana nnyo yogera mu nebyensi matu okitegera obise kabaka wafe muenda mutebi obisa archbishop gwali ingiriza buli kimu lwaki tetukuteeka kone ekyokubika mu 7 naye bankuba kye bamuwuliriramu nnyo ani kyenkugamba wadde bamuwuliriramu naye nze oli tasobola kukola nsobi ne mugandi okola nsobi singa abavubuka abo penge Lumbuye ne baneba edimizaya bali batubuulira achievement ze bayina bweru obanga batulaga nti balwanirira struggle mawanga ge balimu kubanga n'amawanga ge balimu gatulugunya badugavu amawanga ge balimu galaba omuddugavu ngekitagasa amawanga ge balimu tebayinza na kuogera wali olabye yakola gundi y'oluzungu buli lunaku ne batubuulira ebifa mu Uganda buli lunaku ne batubuulira Uganda eri bwati ombuulire wendi olwaleero ombuulire wendi olwaleero igwe mbuulire ebifa Sweden oba Turkey
mbunile hivyo Sweden. Njagala ya kwa laka video nga wakanya kupolisa yoneye Sweden. Bada ganti embele ye. Bari yao nesalare gwe baba wataba mara kubanga nkugambie. Nesalare gwe baba sasura abami yao. Singate wako mao. Adi baina achievement yo nabakuli na mbele ya lero. Mm-hmm. Penga asura muru mwe mwe muri toi mwe muri chiba liyo mababubu kanga kumi. Uyu rumbura ibulumbu yayezo kutulaga ku video ndi wano wensura. Abera Istanbul era. Yakiri Istanbul okimanyi. Ekiri Istanbul etako okimanyi mbadde yo ni mikwano jange. Ekiri yo okimanyi. Aga gafaki tolege bakola mu aba bane take. Baba wasende zibamala. Ate yo boyi tide yo kola ki? Ani nkubulire nnaku eri Istanbul oyo mvubuka wali. Nkubulira. Nze nkubuulire nnaku weeri ate ky'ogandi yabeera mu bwengula nnyo era ali mu mumanyiwo musiraamu we bali. Mm-hmm. Bw'oba tosobola kulwana kukyusa bulamu bwo mu mawanga go then toyogera ku Uganda. Naye lumbuye olumbye ngoma nnene. Lumbuye ate ne, no si lumba lumbuye nze nkuwa kifaananyi. Ko zagala kudda mu ntalo za polisi ni politician nze njogera ng'omukulembeze. Abavubuka abange baba bazza babazze balime. Kati wabali ku live inakuogera kuki jagala nyajagambe. Kati olwaleero tuli wanettake. Kino kye kitunyigiriza polisi yettake mukole bwe muti. Naye ne salale yennyini takumala lumbuye bino mimugamba bimanyi. Febera yettake tugimanyi. Ali akimu naye nga nakyanywa kinywe. Yagamba yajja firira mazima. Ndeka ruwanga gettake wali wawanga yalinaga mulemye. Bano bapenge wana mudugavu yati wamutubulire wakolaki. Tumagala tumalabe konga muwa kanya kupolisi ziza mawanga ge mulimu bwe mba muli basajja nnyo. Iye mwagazi saba la logenda yo. Na ya mawanga ge nyini ge mulimu gaba njiga musoke mchu usago. Ustigere, kwazi muga manjiga ina freedom. Gate gere dembe ryobundu. Na ye dembe ryobundu, sila bange muna Uganda yikaraka, muna Uganda, abubo naba asama ku internet. Yali avu deyo kuwakanya polisi yo. Na teba bitegere, bini mawanga gevali muku bana haba muba afu nobutuzi. Bali yomo, nesende bakula zari, teziba mara bakula chimuchi, batenga banyo chinyue. Nekati omuntu bwatyo gw'otwala kijja kitani tusobodde namuwolereza. Yawan nkugamba kino abaavaako era mbakugamba nti bano baavaako. Okitegeera sisindikangako bweru ate nze sikulembera nkomuleekaanyi. Nze nkulembera bakozi. Yagenda ebweru okukola naye bana baagenda okuleekaana. Wava wano lumbuye. Nawe pengepenge ediminiza ya zannaleero mwava wano ng'ennaku. Ne mwebake nakwe balumira ne mutulo. Lumbuye. Pengepenge oyo ye yagwadda tetwagala kumudda. Yagenda ebweru n'afuuka bega. Manya bavubuka abo n'okusabiriza oli bweru gye twandirowooza nti wandibadde bulungi. Naye oli ako kumpaako. Pengepenge oyo yagwadda emyaka 10 ze kasita natandika okumulaba eri gye tubeera nga tusabiriza ssente. Ne mmanya nti oyo kati ziwati totally nothing. Mwishifo chiba gende mwiru ni bakula. Niba igirize emikono jago kukola. Abo bapenge penge bali nga wano mugaga meru. Ngati bava mu gym bali yao bakula six pack. Chifu nyo mkisa chigenze mwiru mfacha chikose tuweti. Nga chiyambe mama wacho ni baganda wacho. Chiri yao mkusini kabusini sivinyo. Bagenda kubiba deporting nga wano nga government ya chusa atemu uwolele wano. Lumbuye. Musulamu nyumba abantu. Munana rumweji. Mwemuli toi, mwemuli echiko, mwemuli echinavi. Take Istanbul ate simanyi wo. Katuwaka katagai za baka mawanga. Lumbuye tambu za ansawozo. Okutembe ya mudungu. Nogweto kubo za nyo. Lumbuye tambu za ansawozo. Mbuko nani mwagala nyunga nga. Oye bankuba chetu ine dobozo. Neka staya vika kabaka. Oshitake, lumbuye tambu za ansawozo kwe tembe ya mudungu. Oshitegeera tembe ya mudungu. Naye ate n'okutembeya kwa nyiri kwotembe ikutaki tekukirizibwa. Emirundi gye baakamukwata tobala. Nga gavumenti ze zaali zimanya abanaku. Lwaki bakuyoola buli budde. Oshitegeera. Abavubuka abo baalekerera okukola emirimu egyabatwala ebweru ne badda mu kuleekaana ate okuleekaana okutayamba bantu bali mu society zaabwe. Nze njagala nyanze bwe nagenda ebweru ne ntandika okulwanisa abawalabu. Ku ngeri gye bayisaamu abanna Uganda. Okitegeera. Era ne nkyachivinga n'ennyamba b'ennyambi. Naye oli Istanbul, oli Sweden, oleekaanira eyo banna Uganda bali eyo gwanjaga mu makomera, toyina gwe wali oyambye, toyina wadde gw'oteeseganya naye polisi. Lwanagana n'abannansi b'eyo. Sembyayo bubakabo. Okitegeera.
njagala okulabula n'okusaba abavubuka mwenna baalumbuye sijui pengepenge sijui yadimizaya n'abalala balekanira ku social media abeerabira ebyabatwala mujjukire ennaku yammwe lumbuye ne banno mwava wano famire ennaku temuli wadde ayina akagaali ne wagendeyo weerabira ekyakutwala ebweru oli mukwasama nga bw'otegeera ennyo ebiri e Uganda sooka olwanirise polisi zeeyo tusomesa mawanga ago gakulaakulanye gatya naye nakyo kyennyini balemye okukitegeera bali ku Uganda Museveni twagala amawanga gagabonyabonyeza bannyinaffe genda wekalakasizeeko ku makomera gaabwe bameka abannayuganda bali abaasibwa ogw'enjaga abantu abo batulugunyiza abantu baffe babazaddemu babakoze buli kimu babasibye bali eyo baddu nga temuboogerako mu mboozi olaze gy'okwa nti oli wa gavumenti Anzo akoze ekibi ekitalina mugaso kyekitali kyekyongerako nkugamba mazima ky'ogamba nti olina kuba wa gavumenti okutegeera nti lumbuye yava ewaabwe wano nga banaku teri wadde ayina ennyumba ey'ebbaati oli eyoleekaana budde bwonna bwe mwandikozeemu essente n'okwogera ebirimu amagezi bizimba abantu oli mu kubuleekaana nabadi nekyekaalangalo ate abavubuka bonna abagenda e Europe abagenda e Europe mu butamanya tugenda kubaza mu Bawalabu Gavumenti ya Uganda bwebeza abavubuka abo. Ukitegeera ng'ebaza ku misango gy'okubika Pulezidenti Museveni. Ngenda kugisaba abavubuka baleme kwonoonera budde mu makomera bagende Buwalabu bakole. Bagende bakole obwakadaama abavubuka abo. Pengepenge munnalumbuye bano bayidimizaya. Bonna bagende bakole kuba obudde bwabwe bandikozeemu ebyamakulu baabwonoonera mu kwasama. Abo b'olaba. Teri wadde ayina ennyumba ey'ebbaati ewaabwe naye alemeddwa okugiteekayo bali mu kuleekaanira ku social media ate bitagasa tuyinza kubuulira bannayuganda Uganda ng'oli bweru okitegeera singa batubuulira ebifa mu mawanga ago n'okugezaako balwanirira bannayuganda batulugunyizibwa mu mawanga ago kyandibadde kikulu gw'omanye bali eyo abaana bali awo bakola obwamalaaya ettake wano ete nze nkugambye ntya nti olumbuye basula abantu 8 mu nju Mwemuli toyi mwemuli buli kimwaka era kutembeya bigatto byanansawo. Toyina kyongamba kwabo nawe. Toyi aba bavubuka bankwasa busungu sagala na kubogerako. Okitegeera? Lumbuye. Ekyo obutembeya kijjewo. Sagala kyagala ongambe nti kino kijjewo. Aba teyasobola kufuna mulimu guli professional mu mawanga. Basosola abaddugavu tebasobola byogerako. Bali ku Uganda gitubuulira otya nga mwe tubeera. Akera natembeya olwo nagana. Tembeya nga tozo ffe tubuulire skills n'abantu abo abatake. Balima batya ne batusinga emmere. Twagala kamera zo zitwaleko mu faamu zizaabwe. Somesa abantu beekulaakulanye. Bamukuleekaana tubulabula zimaendeeta ekigula lungi. Oli musiru. Kukitegeera. Njagala okubuli abavubuka abo budde babwonoonedde mu kumala obudde. Ukitegeera ogenda kudda wano wammwe nga buli omu akwevuma bwevumi budde wabuleekaana mu ebweru muli bweru muli mu kuleekaana gwepengepenge maama wali wano abonaabonera wano osazizaamu ekigambibwa nti Uganda tewali sente ennyumba eziriwo zonna gwe yazizimba emmotoka eziriwo zonna ezikwata jamu zizo ukitegeera abavubuka abo Uganda bwe bali abalema bamanye nti omukisa mpewo bajja kuba dipootinga ukitegeera babuze tupostinge byabugagga kali nze nabo tupostinge byabugagga tutandike fetutandike gwomuli redimiza yebanga lyobaddeyo nawe pengepenge sijui gwe president aliyeni nabo bali eri mutandike postinga byabugagga byabugagga bana tebafunye mu Europe buli omuje yegombo genda mwagendera kwasayira mu muli awo mwasa byabugagga biri mu cash oba assets zino ne bwe tugenda ku bank statement tuzije tulabe bwe zitambula Ustegere, sente z'obubudamu naddala mu abali mu Europe muzikolemu ebintu ebyamakulu ndani okudda ku internet okuleekaana n'okufandinga abantu okukola effujjo wano okitegeere pengepenge edimiza yagwe simanyi lumbuye sijui nze ndi pulezidenti wo manyi ennaku ye yakutwala ebweru okyusa obulamu bwa famire yo va mu kuleekaana oli mu kiggula lujja oli mu kiggula lujji maama waali wano ennyumba egenda kumugwako Teri Muganda wali bulungi okuva lwe wagenda ettaka okutunda engato n'okutembeya oli mukwasama. Ate mbagambe ky'abavubuka abo nze abakulembera. Kinnuma nnyo nti temulinake muzza mu nsawo okuleka okuleekaana. Sa ne muzigula mu ddala. Nababuulirira ddala nabako wakati bize mu mpewo. Okitegeera bulungi? Maama waali wane kalangala ennyumba egenda kumugwako oli ku internet oli mukwasama bwasami. Kwasamira buli omu. Mukola ddi?
Mwagenda mu Europe wadde baba wezo obwerere ezobubuddamu ezaba refugee ne muzikolemu ebyamakulu nga tebanna ba deporting kubazza wa. Kigenda kutuluma nnyo kudda wano nga mutusabiriza naye ng'obudde mwabuleekaana mbuleekaana. Jumbuye mwuri mchigula rujiru, gula ruji, chigula ruji. Wamwe mchikata ni wadaini nyumbe liko rujolu tengere keka mbukula za ku Facebook. Ni familia yonato jimanyi. Ya, mbubu kwa ye umuzeka atulega abali achivu, abali abaine mintuwe birunji. Atulegeti familia yeri werofu. Atulegebi atukoze take. Mbubato inachoho uninga bwero. Sirika nyamaza. Toyugira kujuganda mbubato inachoho achivu inze bwero. Kubusoseze bw'abamu amasajja bananyini mawanga goge mubera mbwe mbate musobola bwogerako bantu mwe mwe umuzeeko bavubuka mwe mukole lumbuye kola edimiza ya penge penge mukole buli chabu chafu kyonna muyonje mudeneka mwetegekere naye asajira muzigenda kugwa kunga muli mukwasa mabwasana ochite obusongo bungi omuntu oyagenda ebweru okulomba abavubuka abuviza zaabwe nzimanyi nali nzitunoddeko Bani banji mwa wano bya bisiyaga ne mugende ebweru. Ne mutuse ebweru muli mukwasamira yasamira bantu. Fache mukozesa obudde obwo ne bukolese. Tebalina kye bakola kiyamba bantu. Atubuulire maama wa asulawa. Tulage nyumba gy'asulamu. Okitegera tulage nyumba gy'asulamu bwe baba bali bulungi nyama wanga gye bali. Andi bawenjezi bwa baba bina bera bya. Teri abawenje, atani abawenje ebweru. Teri abawenje ebweru. Batulage muli abubi musula bubi nza bantu bemmanyi wana bakoze center. Abazize center Uganda. Beba kadama ni basi kadama mido isi.